Kaweddemu dda, kaweddemu dda. Sakaani baziggadde, Sakaani baziggadde. Era ekyogerebwa essaawa ya leero nti abaana bakuŋŋaanyiza ku kampani ya Samasiko e Riyadh. Abeedamamu bali mu basomba, kyemanya b'e Riyadh bo ndowooza bamaze dda okutuuka. Sakaani baziggadde. Okuwulira nti Sakaani baziggadde oluusi kiba tekitegeeza nti kati tebakyaddamu kudipootinga baana, nedda, ne gye babagenda kubanga babadipootinga. Naye obuzibu bwe mugenda okufunamu ng'abatolosi bwe buno nti kati ekyogerebwa bagamba nti bwe banaaba nga bakukutte baba balina okukuzzaayo ku kampani yo. Ne bw'obanga gw'ogamba nti watoloka ku boosi, simanyi boosi era nejjere Uganda, aba ayina kampani gye yakolagana nayo okukuleeta, ekitegeeza nti awo we bagenda okukuzza. Mukitegedde bulungi? Kati olwaleero ndowooza tebanaggwawo wano e Dammam. Yandibadde agenda nga chance, nga gw'olina chance, era sikibawabula, naye singa oba olina chance wenkoledde vidiyo eno, ndowooza eno ndowooza ziri nnaku z'omwezi 27 Desemba, awo wandibadde ogendera olwaleero n'ogesesa ku mukisa gwo. Bwe kitaba ekyo, awo tujja kusooka tulindemuko ate tulabe bye banaaddamu okukwata, amawulire ge bagenda otuwa nga bagenda kuba babatwalawa. Naye so far Sakaani nzigale, abaana bonna ababaddemu bali mu basomba kubazza ku kampani eya Samasiko. Ndowooza kati simanyi awo amawulire amatuufu tujja kuba tugabawa. Simanyi oba etandise ekolagana ne Samasiko oba eri Samasiko kati egenda okukola nga Sakaani, awo tetumanyi. Naye so far togenda nti ogenze kwetega.